President esanyu tewali ebigambo byange ebisinga obungi njagala kusisinkana mbikugambe maaso ku maaso. Mr. President tukoye wallahi Mr. President otukoze bubi nnyo kubanga ffe bannakazadde b'eggwanga. Mr. President ffe tukuzaala naawe okimanyi wava mu mukyala naye wakola bubi nnyo okusuula omukyala buli mukyala munyiivu gyali tewali ssanyu yadde akatono kati bwe kati tetuli basanyufu era ebisinga obungi ebiruma Makimbi ebiruma Kampala yonna tugenda kubikugamba nga tukusisinkanye maaso ku maaso. Mr. President tewali ssanyu tetuli bassanyu tuli banyiivu. Mr. President tutukoze bulungi abantu banyiivu gye bali abantu baagala kutwokya abantu baagala tuttira mayumba gaffe lwakukwata fulaga yo nga tukuwagira. Mr. President tetugenda kukwata fulaga ya NRM nga tuwagirira bwereere. Abantu baagala kututta abantu batuli bubi ku byalo gye tubeera. Mr. President esanyu tewali ebigambo byange ebisinga obungi njagala kusisinkana mbikugambe maaso ku maaso.